mwabale kwe kuumira kumukuto gwa Uganda lifestyle amanya nze siga wa murishiti mwabale kugoberera mbozo ranzi tubya tubateredeyo akatika akati obulwadde bwa Ebola bwafuuka ensonga wano mu ggwanga lya Uganda kati nga bwe gwali emabegako nti omuntu buli bagamba nti nayina COVID-19 abantu bagendanga maaso n'okubanga bamusosola abantu bagendanga maaso n'okubanga bamwewala kati nonno ne guno we guli ku bulwadde bwa Ebola bagenda maaso n'okubanga bateeka district eye Kasanda kosa ne Mubende ku muggalo nga bagamba nti eno waliyo obulwadde bungi nnyo obwa Ebola basooka ne babateeka mu nnaku abiri mu lumu we zaggwayo ate ne babongerayo endala kati kaakati waliwo omukyala Sharon Birungi onono nga mutuuze we Masanafu mu division eyerubaga ono muganzi we nga ye Brian Senkumba yasazeewo n'agambo why kangendeko ewa mukyala wange nsobola okubanga nsulayo kukuba embeera munnange enemeredde kati ono teyamukkiriza kuyingira yamugambye sigale ebweru musajja gwenkumanyi obeera Mubende Madudu eyo mugorodi ate okimye ekyeno babateeka ku muggalo tebabakkiriza kufuluma district eyo ate gweno oba oyagalayo ki ono nonno yakanze kwewozaako nti munnange siva saidi zeyo Kasanda nze nva Masaka omukyala nga mugamba aa twayawukana dda nze ne nsalawo ntandika obulamu obwange era ne neepangisiza akazigo naawe n'osalawo osigale mu gorodi munnange nga bw'okola kati saawa zino eno oyagala ki simanyi statusi yo status sitegeeza ey'obulwadde bwa siriimu nedda ng'ategeeza status ey'obulwadde obwa Ebola n'amugamba siyinza kukkiriza kuyingira kubanga simanyi oba oli mulamu oba obulwadde naawe bwakukwata dda kale waneeno omwami Brian Senkumba weyakonkomalidde ku mulyango kubanga zaabadde ssaawa obudde nga bugenderedde obudde bw'ekiro obumanyi munnange olw'okuba yategedde nti talina kyakuzzaako nooza n'akasente ka loogi yabadde talina n'asalawo atuulawo kabalaza atalabe wa gye munaakeerera akati kaakati munnange omukyala yasobodde okuba ng'akubira abakuumaddembe alina afande gwe yasobodde okuba ng'akubira era ono n'atuuka bukubirire n'amugamba seegaana omusajja oyo mumanyi era mutegeera bulungi eyaliko muganzi wange naye ava mu district ye Kasanda aveyo Mubende Madudu gyakolera eyo mu gorodi kati simanyi atoloseeyo atya simanyi bulamu bwe bwemuyimiridde kati nange ntabuddwa naye siyinza kukkiriza ye kunsemberera kubanga yandibanga afunye obulwadde ate n'agala okujja okufa nange ononono okutandika omulumiriza ekyo sinti alina obubonero bwe yamulabyeko nti oba ava omusaye mu nnyindo oba alina omusujja ogw'amaanyi nedda ono yasinzidde kuba nti nno we bayagalanira baagendanga maaso n'okubanga munnange bawangalira mu bitundu ebyeyo n'amanya nti omuntu ono weeyo era agamba nti mu kwawukana n'omusajja ono sinti bayawukana bulungi wabula beerangira ebisongovu era omusajja n'amugamba genda genda olaba oba nnaakunoonya n'omukazi n'agamba owaye kangende kwe kujja eno emasanafu neyeefunirayo akazigo kati agamba ono ennaku eyinza obe muyinze kati n'ayagala okujja naye nga ye teyeekakasa sitetasi ye kati yasuzaawo ku lubalaza kuba bamugambye tovaawo beera awo bambi naye teyawaliza mpaka n'asalawo abeera awo mpaka ebwakedde era chairman Henry Mwesige yagenze maaso n'okubanga akomplaininga n'agamba nti okuva ekiro mpaka obudde obw'okumakya yagenze maaso n'okubanga akubira abo bekikwatako okuli RCC we Rubaga n'abalala naye nga tebamufaako nga bamulaba kyamuli amasimu tebagakwata nonno baneeno yabadde abagaza ekintu kimu basobole okubanga bamusindikira omusawo abasobola okubanga bamwekebejja jukira omuntu waba yeekengeddwa si buli muntu nti ajja okumukwatako nedda waliwo abasawo engoye zaabwe ze bambala
nga mato muno wabanga mulwadde obulwadde bwinza obutamukwata okiwulira bulungi nnyo kati bano bwe beekubidde omulanga mu bantu abo tebasobodde kubanga ababayamba era paka bwe bamwetise ne bamutwala awo ku ddwaliro lya poliisi kawala kale gwewe nawe nnaava ekasane mubende munnange sooka okuba essimu ng'otoloka okuvaayo okubira omuntu gy'ogenda osula bajja basibira nnyo mujja kukoma ku mulyango kuba kati abantu baatabuse abantu baavu omuntu kati baafunye ekyokwekwasa bw'abaala abanga talina kyakulisa gamba gwe sijja kuyingiza kubanga munnange ova saidiza eyo okiwa bulungi nnyo so kale obulwadde bwe butyo obwe Ebola we butuuse naye nga twerinde kuba olunaku olwaleero omukulembeze w'eggwanga agenda kubeera ng'ayogerako eri eggwanga tulabe ate biki by'anaagenda maaso n'okuba nga atugamba nze Segawa Murishiti.